No kuata ne Winnie Kiiza. Winnie Kiiza sente muntu ze yakuwa zava mu state house. Winnie Kiiza muntu sente ze yakuwa zava mu state house. Njagala muntu agingira Winnie Kiiza. Gwoba wadde osuubira nti Winnie Kiiza gundi musigezo sente ze yakuwa kubanga yakufuula gundi wa west, wa eastern region. Sente zo zava mu state house. Kubanga Museveni aina ba buroka be aina ba buroka be abam be ya promising kubanga yalabange kintu kino wanachi confronting obwomu kijja kuyika gwo Museveni gwo funding campaign gundi ya muntu gwo funding uno mu kodomi wo tumukunde gwo funding kana akana akazanyika akazanyirikirizika nokani kani ka baka itani akana akano akato. So Winnie Kiiza sente ezo zoli na ze weyagaliramu ne Winnie Kiiza nyakalo kugamba ozanyira mu ozanyira mu maziga ga kabaka wa Lwenzururu ozanyira mu maziga ga ba Lwenzururu bonna bonna abatokomoka ne bagenda. Winnie Kiiza ekintu kino kigenda kukostinga kubanga amutold nti omwana muwala owa People Power, owa National Unity Platform, ekasese, akusuza teweba se. Era Winnie Kiiza, bakuletedde diru, ngoyagala omwana oyo mutu usako obuchi. Winnie Kiiza, mbadde nkusaba wano totu ukawo. Omwana oyo muto nyonyonyo mwana wekasese oyo. Kubanga abantu bekasese bakutegedde, muntu asula nani? Asula ne Museveni mukitanda. Muntu asula ne Museveni mukitanda era bebamu kubagenda okujja ku violence yabo gye baplaninga from next week from next from tomorrow ku violence yabo gye baplaninga baplaninga okubeera nga baleta mwe ba good samaritan engeri gye mwebuzaabuza naye mugisha muntu mbadde nkusaba ekintu kiri kimu wadumira amaje ga Uganda wano ne gagenda gasala abantu b'omu Northern Uganda ebintu ebyo mama Zedriga akyabijjukira bulungi abantu abo babadde bakusirikiridde bulungi abantu abo babadde bakusirikiridde nga tuli ready n'okusonyiwa byonna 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 muntu naye kino ate kiwazzeemu chikenda kubera chichamu. Banange ensi yaffe tuyina okugisabira. So, Mama Winnie Kiiza, oliddemu abakonje olukwe. Mama Winnie Kiiza, ekyakugobesa mu FDC gali mazima. Besije yalita kuagala lwakuba mazima nebakusindikiriza nebakutoka nebakukwata mpola nebakusundira akanyebwa ka muntu kati okiriza sente za muntu akulimba limanti za campaign sente zo si za campaign muntu akola wa muntu osubula mbizi muntu osubula bumyu sente wazijja wezo zogabira abantu. Mwazija wa sentezo. So, baganda bange. Nga tuchia agurivinga, nga tuchia akaba. Olwale omuganda wanga ashirafu na iba mukonye. Njaga loku bagamba, nange chino nzira yoku cha muganda wange nsubu gacha bagambi. Aba security mwenne mwenna abatambulira ku security. Mubadde bulungi nnyo nga muli invisible. Aba security achirewo mbogo chuma cha Yesu edi mutwe ne grupu ya moyo na mwebe batamanyi kubanga nabagamba waliwo grupu endala je batamanyi mu 7 ja tamanyi nemba demba saba mwenna nange njagala mu bantagingire bano mbasindikide message mwenna mulekerawo kwambala visible jackets.
mulekereo kwambala obu haivi. Kumanga Museveni ya deploy inze moto kabagenda kujanga baba kone. Bagenda kujanga baba assassinating. Mwena njagala okubagamba mwena abatambulira ku convoy ya Bobi Wine. Mission yeriwo kubera nga baleta. Kubanga ingeri jebala ya Bobi Wine yabadde sad. Katibaga loku muhatinga more than that. Nenjaga loku ba uoninga mwebeba wade mission eno. Nti next time singa mudamu ne mukuona abana. Amazima kakato na mguru tuja kufana mwa. E kalanga la mwina mission jemu plani nze. Kansubile mission yeyo egane kuyitamu. Niye singa manange Museveni singo enaku zinezisigaddeyo zino enaku zinezisigaddeyo njagala okubasaba mwenna bwoba tolina meme please golinda banakubikira bubikizi kubanga zine enaku zetusigaddeyo abamu mutuweleza message mutugambe Bobi Wine ave mu campaign tetusobola. Banange Bobi Wine tasobola kuva mu campaign kubanga njagala obaga mamwe na Uganda mwenna mwenna ekitenjovu ekitempologoma ekito omuntu eyefula nti wakabi kaba kantu katono nyamba yange bwe nagiteekako mu nkubira okumanya basajja mmuli mukuba buko musimanya butekalau simanya Samoa simanya biki muli basiru nyo muti batitizi buli nakutwali tumanyi nti muina na amanyi Ngamu jeno nusufa bwe yakugambye muhozi buli naku twali tumanyi nti SFC ya amanyi. Nze nalabanga nga mutisa abantu wano mwetisa ne wallahi olaba fa abatalina mundu kati the day we tulikwata ku mundu. Njagala kubabuuza olaba muleta amanyi gano nga tetunakwata ku mundu. Atete mulowooza nti tumanyi kwata mundu fe mwatufuula ddala teroristi mwatunaminga dda all sorts of names. Nenga nze kojo mugezi mumwa gwange. Just my mouth. Bwe kuba fulu okubandi mumpa manyama wanvu. Fred Rumbuye mumwa gwe. Ne mu deploying abasajja ne mabali ya sente mpitirivu. Fred Rumbuye. Musajja ayinza okubanga tamanyi nakuba mundu. Niye bigambo bye. Chovola banga Museveni nawe twakutiranga bwerere. Nawe Museveni toli na choli tukusobola. Chovola banga gwe muhozi bogena no Zimbabwe oti no banga chibizi kye bawadde mmere. Wallahi nawe toli na choli. Nawe tukusobola. Stefo Bobi abagambye yonna yonna gye mutuganya okugenda. Naye ate Museveni nze simanyani akubalira ebitabo byo. Museveni omuntu akubalira ebitabo baddoni wanyama akusula. Museveni toyinza gana campaign mukono nogende mukono mbuweguzaawo luguudo. Museveni ebyo bibalo bifu. Promising kubanga yalabanga ekintu kino wanaki confronting obwomu kijja kuyika. Museveni go funding up campaign gundi ya muntu. Go funding ono mukodomi wo tumukunde. Go funding akana akazanyika akazanyirikirizika nokani kani ka bakaitani akana akano akato. So Winnie Kiiza sente ezo zoli naze weyagaliramu ne Winnie Kiiza njagala okugamba ozanyira mu maziga ga kabaka wa lwenzululu ozanyira mu maziga ga ba lwenzululu bonna abatokomoka ne bagenda. Winnie Kiiza ekintu kino kigenda kukostinga kubanga amutoldi nti omwana muwala owa People Power owa National Unity Platform ekasese akusuza tewebase. Era Winnie Kiiza bakuletedde diru ng'oyagala omwana oyo mutuusaako obuki. Winnie Kiiza mbadde nkusaba wano totuukawo omwana oyo muto nnyo mwana w'ekasese oyo. Kubanga abantu bekasese bakutegedde muntu asula nani asula ne Museveni mu kitanda muntu asula ne Museveni mu kitanda
era bebamu kubagenda okujja ku violence yabo gye ba planning from next week, from next from tomorrow, ku violence yabo gye ba planning okubera nga baleta mwe ba good samaritan engeri gye mwe buzabuza. Naye mugisha muntu mbadde nkusaba ekintu kiri kimu, wadumira amaje ga Uganda wano ne gagenda gasala abantu b'omu Northern Uganda ebintu ebyo mama Zedriga akyabijjukira bulungi, abantu abo babadde bakusirikiridde bulungi, abantu abo babadde bakusirikiridde nga tuli ready n'okusonyiwa byonna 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 muntu, naye kino ate kiwazzeemu chigenda kubera chichamu. Banange ensi yaffe tulina okugisabira. So mama Winnie Kiiza, oliddemu abakonje olukwe. Mama Winnie Kiiza, ekyakugobesa mu FDC gali mazima. Besije yalita kuagala lwakuba mazima, nebakusindikiriza nebakutoka nebakukwata mpola mpola nebakusundira akanyebwa ka muntu, kati okiriza sente za muntu akulimba limanti za campaign, sente zo si za campaign, muntu akola wa muntu osubula mbizi, muntu osubula bumyu, sente wazijja wezo zogabira abantu. Mwazi jawa sentezo. So, baganda bange, nga tuchia agurivinga, nga tuchia akaba, uluwale omuganda wanga ashirafu na iba mukonye, njaga loku bagamba, nange chino nzira yo kubicha omuganda wange nsubu gacha bagambi. Aba security mwenne mwenna batambulira ku security, mubadde bulungi nnyo nga muli invisible.